Kukulisayo mukuumulako gwe yakatoyungako ne nkugamba tuli mu programu Akabbinkano, nze Nurudini Ntege. Osobola okunneeyungako n'onoonya ku WhatsApp. WhatsApp mba nayo. Ate nammwe abaagala okwesimbayo eyo. Osobola okumpereza ka message oba n'onkubira n'ogaanze njagala kwesimbawo wano, neetegese bwe ndi, olumu ne nfissaayo ku kadde. Naawe n'oteesa mu programu eno ku 0701 55 85 63. 0701 55 85 63. Walio n'abeero C1 eyo, njagala okumanya waliwo ensonga z'ero C1 zenjagala gwe ng'omanyi oli w'ero C1 oluddeko bulungi, oba oyinayo ow'ero C1 gw'omanyi ng'ogaanayo omusajja ono nedda ng'oyagala kumwesimbako, nkubira ku ssimu eyo. We twabadde tutandika programu nyina ensonga ze nnayogeddeko nga tetunnagenda wammwe eyo, n'akalulu kengedde naye ekibiina kyammwe kitandise okutagala. Afande Abbas Byakagaba essaawa eno yakulira poliisi kati yakulira Kampala Metropolitan Police. Namaye tawezeza yadde emyezi ebiri, ogumu guwezi naye ebiri abadde ajweza Ssebutemba nga abiri. Problemu eriwo Afande Felix Kaweesi babadde baakamukyusa nebaleeta oyo afandi Namaye. Ate ka tuvuddeyo tugenze wa Abbasi Byakagaba. Abbasi omulabye? Yes, Munnayuganda agamba byonna nga tubyogedde n'ekibiina kyo kirabika kirabika mulimu kakodyo ka kubba bululu. Abeeni alimu. Mugezesa ani anaasobola abantu bana, ani anaasobola? Kaweesi aveewo alabika amanyidde nnyo abantu, bamutegedde nnyo, aseka nnyo nabo bantu be. Kale Namaye jangu naluyingirawo. Bamutesi nga nti operation tojja zisopola. Byakagaba kola ki? Yingirawo. Pulaani ki? Kati ebyo tebibamu pulaani. Obusika kati kankogereze ku busika tugende ne security bagibigiragira bwe bakyo kitawo bwajjanga najjawo nakyusa mugombadde mmanyi nti gundi yayinza okusika tewabawo bibuuzo bingi ate kankwe ekyokulabirako wabawo kubanga ekirambo bakisomola okukola si kusoma tujja kumala kukola piero yawo olyoka oveewo ability to work go wano ne tumala tujja Nurudini tugandi abavuga boda wali ani agala okukola ku Bukedde TV line uzisimbia paka CPS. Uchitegele. Net TV ya notemala uwiki. Hati Namaye tugambe chini. Uchitegele. Tuwa boda. Wakati apima, akasengeje chitesawa, akasengeja. Oba human resource. Kikasengeja. Kikapima ni kaga antikundi katumutekeo. Kikareta probation ito mutu. Neoma nyinti orumu. Nawa ateka ogwe gogama ito mutu. Ebinu ujiwa jibia mprobation. Mkuru Nurudini. Gwa anteka ugo mpita mfuru guru wachi tiba kuchekinga. Gwa mwola po uto mteka ugo. Kazo ingeneke uwa mkuru wa. Mkuru Nurudini. Buno buweleza. Atebuli omwa abako ni wawelelezo kusinga awalala. Katuolua ya wabatade uwa mkuru. Enchani wa mujia u. Chwa chitegeza wakoze buru unji. Na yata inera waino kukolero buru unji. Chino chisawe cha mpira kuzanya. Oyinza okubanga wesibye mu defense go defending. Naye atenge bakuteeka wali okubanga omanyi obuzibu striker bakuteekako nga nabo onoofuuka striker atojja kuba bati. Fenga abatunuulizi. Naye ababaka bwenfuna wano tetunnagamba kunti nno bali bakola bubi. Mwe munyweza gata zammwe mugamba last kenelegaye. Ono tajja kusobola basajja bano bo opposition. Lukwaga afungize besi jafungize. Mbaba zaayingirewo. Okitegeera? Mami Nurudini. N'otunu agambe nzize. Musaga. Otunu agamba nzize. Kwa omusajja ono Namaye ebintu tajja bisobola. Kati tukomyewo gundi. Lujja kubuuli awo ngaga. Mukuru Nurudini. Kare gye nosejjusa jangu gatewa. Mukuru Nurudini. Nkugambye buno buba buweereza. Obwefaananyirizaako. Era gwe mulimu gwe tulina okukola. Okusomesa abantu okutegeera ebintu bino. Nti obeera nga weesibidde mu kisenge ky'omupiira. Naye ng'eri ggoolo tezinywa. Tegera atoyinza okuba ng'eno oteeba naye bakola ki? Bwe bakuteeba bwe buweereza tugamba nti olwo ono omuleesi akoze bulungi ate olina awalawola atatadedde buki bulungi tekigeetegeeza nti omuntu w'omuggyawo aba akoze bubi aba akoze ky'alina okukola mu kiseera ekyo ky'amaze n'ate ng'alina ebbanja awalala w'olina omuteeka ate w'ayinza okukolera okulaba ki? So okkiriziganya ne kale kayihula
ekicho na ekikolebwa ku lwokuteeka teeka 10 teriya mugamba ku wali bamutwa parliament nemuzza hii wali yes parliament wenye sinyala ganti mukoye teyandize parliament buweleza mukakasa kubano nono ne bano bonna baba kakasa nabalayira kakati bana de parliament ne naba inaje balayira ina atuma inaje basinga okola ya singa okolera bulungi ya demokampala bakola bulungi ne atwa lwe basinga tulaba ubwera likiri bususse mukuru medi ya gambi family omusika This is a force. Uganda police force, eh? It's a force. Mu force ebintu bya force bikolagana nga bya human life. Tebijja mu bana inchi wano ino. Ekintu bajja kujja bakugana nti kakati gorwa lero. Mu force we have orders. Oina wo kijukira mu katono. Yes, mu force we have. Oina wo example jowa. Nti kati ngabwe tuli mu force. Njagalo jukireko myaka bwejiti. Era force kitujifura force gundi bamuleta inja ne bamugamba. Nze njja kugamba katumba. Njia kugamba tuliaguma nawe kugamba banji kwa ngambi njagala ogezese era naji bagenzeza kwa period dikano ndi njagala katumba yajja mu miezi 2 obagumu obakumi nimamuga akatumba kali ategeenda kwa mumwanyi kumuba generals abakuru wona akakati ate force cheyaukanira ne recruitment endala jeno abajeno jeno tawumula maji ne bwa umulera bamuyita kati atojja kugeza kayihura na kawesi tojja kugeza kayihura na kawesi kati tugeze genda mu USA ojja kulaba jeno nga kadi de paka rwana retiring nga ali ku field ya nyonyi era bamuchusizawo awo mu field ya watambulira teligena mbyenyanja kakati mu force ebintu bya force sibirungi nnyo kogera ko nga tobitegeera bulungi kuba ojja kutandika okayanira ogenda kufuka waluga akino bino betunyumya ko ebyaffe sibya gundu ranka nti gundu obusirikale obumanyi kyenkana ki twogera ffe nga mu na Uganda omulabi era eno force gyogamba ekola kuffe kuba owa polisi takola ku waranka akola kunzo owo wino njagala n'okutegeza kino akola kunzo owe nkaka sensonga ya Uganda wange bano tebajje ne batwala mu mwanyi basigadde mu mulimu ogwo system twogera kuno nakuli gw'omulabi wa Bukedde TV olina eddembe okuteesaako n'oteesa na feno ku Facebook tulina Facebook page eri Bukedde TV Akabbinkano biba bikutabudde genda bugenzi otekemu Bukedde TV ononye nyina likes nyingi oteese naffe n'ensonga endala kuziriza enkugambye nzize yate gye twatandikidde nga tuwummula wagambye gwe otunda busera ebwayise nga tuli ku mubaka wa parliament ne tugamba kogwe bajemu bakerawo politikingi kuba kibuzi kya politics so bakiyamba batekiyamba fazilonga abantu baagala okuwulira kyotegeeza bwe mba mubaka sijja kugamba bantu nguudo sijja gamba bantu omubaka wa parliament yakoleteko kitegedde omuntu fa twebakira atya nze ni musubuzi ndi wa busera kitegeera license jensa sura nsasura mitwala abiri buno bwaka vera oina fridge nsasura mitwala abiri mukaga ni license ukitegera choka mateka ga license etemwa mu mirundi yeki ebiri subulu gitemwa mu mirundi ebiri ge mateka ge bayino kola ki okola na agenda biba enforcing amateka omulimu gwa mbaka parliament ogusoka kola mateka ogwo kubiri ku followinga ebye bikoledde okuvira ddala mu parliament pakene wansi gya kikirira kakati nze wotajja nze wange kawempe kugamba muntu nti mukyala musisi lwaki abantu bano tetujja nsasula sente za evaluation sepo nze wobusera naye omuntu olita evaluating ajja buzinanga nsasula abiri mukaga ukitegeera kati ono ayina okuddayo wansi n'alaba nti asasula meka abiri mukaga n'agenda n'atereza tukyali ku grading A ne B zoni A ne zoni B nsambu mwe tanu kwa abiri mukaga ukitegeera yo grade yawe yakoma kyokka tusasula evaluation eky'okubiri tunulira omutunzi w'emotokoli atike motoka n'agireeta wano n'omuwa omwaka ogwo obebi omwaka gumu abenga agitunze ukitegeera jukira omusolo guli waggulu kati Nurudini yali badde agigula akola ina sente tajja agigula kubanga emotoka sente zigigula yali guze miliyoni 10 ekubisizaamu emirundi emeka kati kitegeezo ino muwa obudde omwongera emyaka ngeegi asobola okujja emotoka mu bondi jukira botajijjawo batandika ojibala
government inejikola chi ebizibu bya bana Kampala rujja mu kibuga manye bizibu byabwe rent omusajja asasuza mu dollar na centers funa mu chi mu shillings okitegedde yingira ku mazzi the money centers zisobola kuteka mazzi galongosa noganywera ku tap water ntono okusinga centers zijanja batayfoid kitufu Nyo manye chizibu che tuliko. Eli, ababaka, anye ze byonna mbyogera ababaka nga bobogedde. Naye ababaka ebintu ebimu bibaleeta, bwetunuulira nga Parliament ya Uganda bweyimiridde. Ebintu ebisinga obungi ebisibwawo gavumenti eno n'ekibiina ekiri mu buyinza. Kyekigamba kino kikolebwe, kino kyekikola ki, kyekitakolebwa. Kubanga Parliament amateeka agasinga ogamanyi gayitibwa kuki? Majority. Yes, sir. Siwe chitambula. Chibina cho chichisinga emikone minji. Yes, sir. Ere chibina cho. Bwengenda na argumentio nensonga zompa zindaga. Chichisinza mu ababaka. Yes, abata tugasiza. Yeah. Hey, chitufu. Abata tugasiza. Hey, and whose problem is that? Bionevi. Problem where you are? Mulonzi. Era problemu ya chibina. Bible. Bionevi. Nda gonga runa jena mu Bible. Hey. Bionevi tuge ndo kumgendo kumaliriza na vyo. Nkugambye tumaliriza NRA mwenu. Etufuze bubi. Etia. Bino byonna bye muyina ku paperwork. Paperwork ajye mutaddewo singa tukola kiti, simaya kiti kiti. Byonna babirina mu Parliament. Ne typhoid gogera bali bamwogeddeko. N'emisolo gigenze emirundi egikola ki? Egisusse. Tulonde tutya ababaka ba NRM. Kibuze muntu oli owa wansi. Kakati ekyo ekintu mukuru medi kyagamba kyekyo. Omulonzi aine ekizibu. Omulonzi aine ekizibu. Ne gwalonze nga tamwetegereza be bantu abo babiri. Gwaze bakuchamukidde ozinya amazina ogenze. Naye tobabulidde ensonga. Kiki kuzinyisa mazina. No mulonzi asigalanga akuba mu ngalo. Tamusajja awa man checho azinye. Sajja wa full position. Checho chetulagala okujja lero mu bantu baffe abalonzi amanye nti omuntu sikuzina oba sikugabula mmere. Nti bwe bukiise. Ajja nali anafe mu katale. Nali anafe mu katale. Ah, twagala abantu this time wetuba tulonde. Era kye mbagambye mukunu dini. Nze ng'omusomesa. Ekisinga okunnuma. Nesiasinzo okunzijayo nti abantu ensobi ze bakola kubanga tebafuna mawuli kitwanize nga information flow ebintu nebichankala nabuchankalanyi webitu kyovolaba membo palame bamulonda naata dayo kubanga bamugamba olugudo naati nebere ensobi ye gokubirwa muleta tiaga somesa abantu anti membo palame akole mirimu gacho ayino kujaje muri mutese agene mu palame atale ebitesu yabo niyo nunya boyugire ekintu kyabaka benna bawano a stay sadi na abantu ancho vola babambe mbe balonze nga kale bamalira mu nkubo anita mu kama wa agenda kuno nayo ki kutesa muchi era byagenda kutesa ali jawa ngamba mu bantu anu nayo ki kinga yabasasula yes he paid yabasasula Ne walobe tutasasula abata tusasula. Ipage njya tusasula. Kuru Nuruddin ne tubayi ngambo bye batono nnyo ku 10 kuri komu. Ayogera na itamu. Okitegera bakola bwe bati. Kitufu nyonda. Enyonda. Abalonzi bano. Benyini. Tukola bwe bakola bwe bati. Okirawo sebo oyogera na yenyu. Na yukira. Jukira. Oyogera. Oyogera. Na yenyonda gwe kola ki? Boberuma. Beruma. Gwayogera jebali benyu. Ate tojabba nenya. Tebachikiridwa bulungi kusoba kola nti services banifunye zaba jamu kutakula wa. Nabaka katusumireka u. Atawo chitwagala okusomesa abantu kibajjemu. Nti ogenda kulya eji. Wesubye eki. Omuula. Chovula abeka wampi afunye disappointment. Mubi ntubi nobyo nayo tuze tukola. Bata kudde emimiro. Bakubye engalo. Bakoze eki. Bamaliriza be bamaze okulonda. Tebakomye okubanga. Mu kiseera kye baali bategeereza ensonga basaba bo kye baagala ye soda ne basaba bo kye bawulira naiseeke waffe mu kikajjo ennamasuba mu kikajjo kati oba oli yalimisizza na nkumbi yatadde ku kimoto ko bankumbi gye yataddeko n'atuyisiza mu kaawo n'amasuba mu kikajjo awo mazima ndowooza mwe magezi adde mwalimi obuzaale bw'omuntu yalimye bubi batukuutira obuzaale bw'omuntu okumu omwana okumukalatira eddiini kaabe omwana nga musiraamu alina okubatizibwa mu busiraamu abatizibwa obusiraamu bamukolera akiika ye bw'aba mukatuliki
asoma chi kati bagena ne ba amalomu jiji omujiji yes saba muyiwa ka amazi bamwene linya lya Peter Bible ekugana okulonda okuwa omukopyo bwa kabaka Bible ekoleta ekugana okuwa omukopyo bwa kabaka eh kati we bagagga bo kabagagga sibe bagagga obukopi sibwa obugagga obo bukopi sibu sibwe bugagga omukopi no omugagga bawukana njawulira okitegeera omukopi kankugereze omukopi ye muntu kanku waliwo muntu gwalabye ko nafuna sente ne bamusiba ne tumusondereze mujjayo nga yafuna obumbi 14 tomulabanga ko nga bamusiba sukanga bwati ne bamusiba ngati yazira izimujjayo sitawira nabukade 10 oyo nabira mukopi no sente zibaza mu bufunzi ono omwana atwokuzizanga study mu bukopi okitegeera ajja kulanga manyi sente zikola ki bwenzi funa nziwanti ekitiibwa okitegeera bazikoze sabatia naye abantu betulonda tubajja kubyalana mu bufunze obukopi ye oba omukopi yoyo muntu aina ekintu ekyo muwendo nga tachimanyi era nga tamanyi wayinza kikozesa kaje yatulimindo olugudo lwo mukikajjo yes. Kakati yo mukikajjo yasose na amanya nti engudo zino okukola ki okolebwa okiwulira n'atamanya bwe bazikola kati awe yakomye okula so ate si sente kiraba naye embeera enkuzibwa y'omuntu kigattako n'empisa nti buli muntu ataba na mpisa aba atendinga ogenda ku ki ku bukopi kati no mukama wange omanye ekyerowoozeza tolugudo balukola naki tractor na tractor naleta tractor nisamu tayi labika yisa ane yera anti baba bakula ingini yaberawo era yi yalowozeza era ingini omulengera nga masa bayamba de aka reflector nga akola bwati wat reflector bwati kubaka yo lugudo lwo mukikajo lwatu kanga rusano kusoko okuyiwa mu maramu ye yalowozeza ne bali maulime mwabachika muyaliza mwe aba abechalecho mukikajo yaloza nte mutegera era te mubimanyi kiche twagalo kolo lwalero nokutereza NRM yafu kwe kulaba nti ebintu ebyo binakolebwa n'abantu bategeera enkola abantu bayimanyi naye olusi babeereyo nga tebalina mu bufunze nammwe temuwagira mubaka weini ali mwajja buzzi kumala mumazi budde jangu dabayo jangu n'omulamwa okugenda okugasaba ki abantu ng'ogenda kubeera mu bantu nga muteesa obabeeramu bakubuulira naawe obabuulira owesimbyewo wa Kawempe North we weyu eno Kawempe North badde obe kyali we wali wa omuntu ali wali watumanya Kawempe North ye. Kawempe North elimwe miruka mwenda Kyebando Kanyanya Koma Mboga Chikaya Kawempe 1 Kawempe 2 Kazanga ne bwaise 1 okutana awo awali akutali ye Kawempe Kazangola ne Kazangola abayaye baji ya babbi teri babbi teri ate we unye nabantu bawe twabasomesa walaba akatale ka Kinyatawo abavuka twasomesa era bakozi ate bokija kene manga bali eyo mu nkoko amanyago amanya Kakule James Javas ndi engineer wangambi oli mobilizer wenyu ali mu webale so oli so njagala kumanya omobilizing otya wenyu ali mukama wange mu bufunze mukama wange chief of protocol protocol kitegeza kankuwe kyokulabirako abantu tubayigiriza okwebaza olwalero omukulembeze waffe w'eggwanga yetaaga okwebazibwa Museveni Yoweri Kaguta president era kyovulaba ebipande za posters muziraba webale taata alliance nze chairman wa celebrations zezo wera otegese yes nakivubo abantu emitwala aga bali nakivubo maya ziyitamu next week ku Monday maya za yero baraka za yero ukitegera tuzukusa abantu ne operation ikoma weka tuze mitima jabantu bakomewo omuntu yenna bwabawo ngawo obuzibu bwonna mubayita babuulirire bakomewo banaye mukomewo tukolebwe ti ebirungi ebyaffe betukola tewabaddewo display ebyo era mutusasuza ni sente mobilization teri kusasula abantu bwo olabe ukitegeka meka nga 18 nga 18 Friday ni ya weekend abantu bonna bali na kivubo kwebaza president okitegeera president wagenda kubeerawo n'abasajja abamusikira kaliba president agenda kugira buli omajje ne kyamwebaza yes. Oba yatuwa n'owejji ajja kujja nale ate gwebaza yakuwa n'owejji agenda kulireeta demand nene okitegeera eri kuba nga 18
Era omuntu yenagenda okuyingira mu kwebaza okwo alina okuba ku simu 0753 50 0753 50 39 39 14 0 53 55 3 9 14 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9 3 9
yankubide simu na ngamba lwaki mwebaza lwaki mwebaza ne mmubuza gwali webazizani nanga ateka ko obote amini ne mugayo sipa mawazi ebula akikola ki kajiwa muje tusime tutambulire ku bible okay. Yekugamba nti munebaze nja kuba kola ki nja kubongera mwebazo mukulembeze twebazo mukulembeze ajja kutukola ki wazijagala okutegeza abantu bekawempe nti 25 ke kamyufu kafe nsaba bana NRM baje balonde kakule James ko kuba nti agenda okuvuganya ne bali bannafa bakoze eki abavuddeyo. Okay. Program kabadde kabinkano nga tuogende ku nsonga ez'enjawulo bwe tubeera buli lwa Sunday kiro saawa 5 n'ekitundu paka mukaaga n'ekitundu tuogera ku nsonga ebyobufuzi ebyobulamu ebyemizannyo buli kyoyagala as long as kiyamba omuntu wa bulijjo. Nze nsigadde ninuli nintege. Aye tusinkane Sunday jja insha Allah. Nimbagamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.